Waidha raaita llaha yuta labda fi dunya ala maasihi, bwolabanga Allah, mbaka yagamba nti bwolabanga Allah ng'awadde omuddu wano mu duniya naye ng'amuweeredde ku bujeemu bwe, innama dhalika al istidraji, aba amutwaliriza bw'atyo amwokya omuliro. Nolwekyo omusiraamu tasanyuka mwaka, tekiriyo. Omusiraamu tasanyuka sekukkulu, tetugirina. Omusiraamu tasanyuka lwa mazaalibwa ga mwana we, mukole bupata obw'enjawulo, tetubulina. Essanyu libaawo olunaku lumu omwana lwawezezza ennaku 7, n'osala embuzi, n'osala embuzi bbiri oba emu, n'ogabula ku bantu ne balyako. Essanyu liwedde, sigadde omusabire. Amma buli mwaka n'oleeta, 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 tetubirina. Olaba omuntu nga basanyuse oba bakuŋŋaanye, bagenda kulombera baana ddwa, bagenda kukola bibuuzo by'amasomero, eyo bidaa, tetugirina. Essanyu eryaffe Allah yalituwa. Muddeeyo mukakase tituli baddu ewa Allah. Omuddu takola kyayagala, wabula alina kulinda mukama wagire ki amulagire. Takola kyayagala, talina libati emuwa kukola nga bwalabye. Nahanu abidullah, tuli baddu ba Allah. Kyetukola tumala mumubuuza. Bwatukkiriza nti ekyo mukole, nga tukola. Bw'aba tatukkiriza, tetusobola kukisiiga muzigo. Ne bw'oliba oyagala otya, kisigala nga weyakirekera. Yalaba nga tekisaanirwa kukolebwa, era ng'alaba obwetaavu bw'obutabo kitugamba tebuliiwo, agatte mukikola, kireke. Twala ekyo Allah kyegambye, ojja kuwangaala mu nsi muno ng'owangaddemu bulungi mu mirembe, otuuke eri Allah akuwe empeera. Wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khaira. Balamira twongere okumutya Allah. Ebiseera byetulimu byakazigizigi, ebiseera byetulimu omubaka yabiraganga kiyama etuuse. Ega nti ebintu bisatu mubirabanga, mumanyanga nti kiyama eyise eki esembedde. Kamu oba kimu ku bubonero bw'olunaku lw'enkomerero, mu bintu byeyalaga, yalaga obwenzi olwaliro bungi. Ekyokubiri kyeyalaga, yalaga obubbi olwaleero bungi. Tegeregana, obubbi olwaliro bungi. Ekyokusatu kyeyalaga, yalaga okufa, ti abantu bajja kuyitirira okufa, otuke nekiseera nga asse tamanyi nansonga lwaki gundi mukubye esasi, lwaki mutemye, ne gwe basse nga tamanyi nsonga lwaki banzi. Kati asse tamanyi, ne gwe basse tagiraki tamanyi. Ako kamu kubona bwa nnaku lwa nkomero. Ofayo abwo otyo, bintu byakusaaga, ogundi amukubi, gundi bamuteme, gundi bamusse. Abantu bagamba basaddaaka abaana. Teri saddaaka ya muntu. Omuntu bongera kutta bantu, fe tugamba nti basaddaaka. Bongera kutta, kuyiwa misaayi gy'abantu, fe tugamba bagiraki. Naye bwemubuuza lwaki omwana omusse, lwaki omusse, nga fi lhakiika talina nsonga, talina. N'omwana bamubuuza lwaki ansi. Waidha lmauudatu suilat biayi dhambin kutilat. Walireta omwana oyo myaka 4, myaka 5, myaka 3, myaka 2, nga lwaki wamutta? Olyanukolaki ngaakubuuza omwana, gwe wanzita, mbulire ensonga wanzitira ki? Kubanga yauma yajalu lwildaana shiiba, bagenda kujja nga baana bakulu bategeera. Akubuuza lwaki wanzita, omuweeki Allah, omuweeki? Era omwana omwanukoleki? Naawe ensonga gyowa togirina, n'omwana abuuza wansi tamanyi lwaki wamutta. Ako kamu ku bubonero obulaga nti abange wetulaga Allah asobola okutuzingako ensi n'agijjawo nga bw'aba ayagadde. Nolwekyo tuteekwa kuba beegendereza nnyo okulaba nga tuyita mu bulamu obufaanana bwe butyo. Muyitirize nnyo okusitukako ekiro, mwegayirire ku Allah.